Omusumba Dani Sekubwa Kajoba omujjo w'ekkanisa ya Kawempe Seventh Day Adventist Church asabye abakulisitaayo naddala abavubuka okwewala ebikolwa ebiyinza okuteeka obulamu bwabwe mu katyabaga. Kola ebyo ebitasaanira. Tuli abavubuka ab'amaanyi eggwanga be lirina okuba nga liyimirirako. Tugezeeko okugondera amateeka ageggwanga ate ane Mukama Katonda byagala tukole. Kwogera bino asinzidde mu kusinza kwa ssabbiiti okubunyisa enjiri mu ggombolola y'e Kawempe wamu n'okutongoza kwaya y'ekkanisa eno ey'abavubuka batendereza Katonda nga bayita mu kuyimba. Musumba Sekubwa abakuutidde okubunyisa ekigambo kya Katonda mu buli mbeera. Abasabye okwewala amasanyu agasukiridde naddala ku lunaku olwabaagala n'olugendo okubeerawo olunaku olw'enkya. Bavubuka bannange nti olunaku luno si lunaku olule mu Bayibuli. Ffe nga ffe Abadventi tusinza era tujaguzeeza ennaku Mukama Katonda ze yawa omukisa ze yasanctifyinga era nga ye ssabbiiti. Tuleme okubeera ng'ensi, tubeere abantu abategeera Mukama Katonda, tulemeggera mu bikujjuko bino. Abakadde nga bakulembeddwa Paul Maweje owamaganjo District batongoza kwaya eno ne bagisabira omukisa. Olwaleero nga bwe bayitiddwa okuva kati okutuusa lw'olijja bakuweereza okuyita n'okuyimba kuno kubakuba. Bayambe mu buweereza bwabwe nga tuyimba ate era nga tuweereza ekigambo kya Mukama Katonda. Ebyo nga biri bityo mukyala w'omulabirizi w'emikono Tezerwa Sebagala awadde amagezi eri kkanisa ya Uganda okuvaayo bunnambiro okusomesa abakyala abafumbo ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu obutabanguko mu maka n'okubamanyisa omugaso gw'obufumbo. Kwogera bino Maama Tezerwa Sebagala abadde mu lukuŋŋaana lw'abakyala abafumbo mu bulabirizi bw'emikono. Abantu abamu bazibu nnyo okukyusa naye kyendowooza kye tulina okukola kwongera kubudaabuda na kwongera kusomesa bantu. Olwo guno era basiibudde abadde omukulembeze eyasaba okuwummula oluvannyuma lw'okuweereza okumala emyaka egisukka mu 10 nga ye Margaret Kanyali. Kyala Sebagala asiimye n'emirimu amatende egikoleddwa Maama Kanyali. Twebaza omukyala atukoze bulungi ng'omukulembeze kubanga ebibiina mu bulabirizi yonna gy'ebiri bitambula bulungi. Tugenda kwongera okusomesa ennyo abakyala kubanga abamu bali embufumbo nga n'ekyokukola tebakimanyi. Bw'alaba ekizibu agamba y'enkomerero. Ekibiina ekya Mothers Union osanga senga tebali bo, senga ndowooza amaka gaakola ki gaasaanawo dda. Naye olw'ekibiina kino tinewakubadde ng'omulaba asitula enfuufu naye bamama bano abatambulira mu kibiina bezzaamu amaanyi ne bazzaamu abalala amaanyi. Geoffrey Rubega ne David Musisi Kalyankolo be bakusakidde eggulye lino ku lwabukedde TV.